waswa Emmanuel muli mutya mwena abatu goberera nsubira muli bulungi obulamu bugamba butya mbala msiza akumena mwebale kubeerayo tubeera okubanga tukutuusaako buli kimu ku Ugandan lifestyle nga bulijjo amanya nze waswa Emmanuel kansubire muli five kakati anange bad blacka akomyewo ne pate zino government ziyawera pate zokweko amadengi nachogera mwezo kweko pate za kabuzi zintegeza okitegede yakati ngambye ki zine zokwepi ya ezo hada pate zino muzimanyi ezibera mu ebyobusegu nga pate gye bakola ekireka juzi eyo eyakwasa abaana abagwala abayitirivu ennyo pate za group sex bakola entuumu ezo muzimanyi naku zibadde zikutta kati Black atugambye nti ategese abasama era mwena abayise n'abagamba nti ku luno tebigenda kubeera bya mu buliri nti mwamanyira okwerira mu buliri agambye ku luno bigenda kubeera bya mu buti ategese obuti obw'enjawulo obubalaza amayinja parkingi akafuta kwogedde erinnya naye agambye ebugoloobi okulya na bugoloobi loyal suits we bagenda okubeera pate eyo okusinziira ku Bad Black bino yabyogedde eggulu ku Snapchat n'agamba anaasubwa gwamanyi ategese eyo pate y'okwegira eyo ennene ennyo agambye temusubwa emyenge temusubwa zilika n'ebirala naye nyina kye ntegedde agambye mupoliisi baagisootinze kati bapoliisi baagisootinze batya mbadde simanyi ne poliisi baagisootinga bino ebitujjukira poliisi yabiwera Anti-Pornography Committee juzi yatabukira n'abantu gye bakwata ate obusegu tebukkirizibwa mu ggwanga n'essebo Black atugambye nti bo poliisi baagiweze baagigemye neŋŋamba baagigemye batya atugambye poliisi baagigemye era nga buli kimu kiri sitede ate kiri mu layini tewali kigenda kubalemesa kwenjoyinga pate yaabwe nga bo Bad Black ne banne agambye nti pate erika abasama aba South Africa abazungu abamerika bangi banyonyodde abasama mbamanyi then n'atugamba nti ate aleese abawala okube baatise baasi namba bwe batikka baasi abaategeeza baatise abawala 67 be batambulira mu baasi namba eri Kampala abawala bagenda okubeera ku pate mbu bafudde embalala newuunya lwaki tebabaggyeko ebusoga lwaki babaggyera mbalala yokka so ebyo bye bigenda okubeera nga ennaku z'omwezi nnya Bad Black agambye agenda kuleeta gye bayita pakiti eyo pate eyo mugijjukire eyo pate ey'okwekola ebisoobooza egenda kubeera okuwoola munnange tunaabiwulira ndoza poliisi ekyomukitegedde omwana agambye nti ye yamaze dde okubasootinga neneebuza poliisi bagisootinga batya bagisasudde baagiweza obutagendayo oba